ngabambala uniform yego ya majiki kwange biserebyo ne bagenda ne bakole bikolobero ne babiteka kuchi ku government yaliko unakulwa lero bafu na abayayi ne bagenda ne bazemisa ngonga babamba zengo iza keze batuwambako basobolo kiteka ku so njagalo basaba mwina mwina mwerebere mu chokubiri ke mwangu wa doubting ngabannamwe keep the camera zenga bagama ntife abantu balabira kubikolwa byabwe demokiriza bano bantu kutwaula yaula demokiriza bano bantu kubasigamo butesigangana kubanga kibasigaza basigaza kulimba amazima tegali kusaidi yabwe katibaye nakozesa kulimba zenga bagamira jagala kudamu kibagama tubere discipline tubere discipline icho kulani kisepetsinga e discipline demokiriza bano basajja kubajja ko waya bagala kubajja ko waya nyige basobole okubatulugunya na maliba nyingi bagala bakolako fujo namwe munyige kibeyo munyisa kuba nti tuli bavubuka n'ekyo tubakuba mayinja kibeyo munyisa kuba nti tuli bavubuka n'efe tukuma obuntu bulamu era bagenda maaso ne beeswaza ensi yonna ekitunuulidde baganda bange bino mukisa tuyina social media tuyina Facebook ne bwe baba bakontrolinga amawulire ne bakontrolinga tv zonna ne bakontrolinga radio zonna zonna fe tuyina social media ebikasuka eri ensi yonna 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 so mugende maaso nga mutambula bwenyi kakati olwaleero tusimbula tusimbula tugenda Kibuku tugenda Manapa Kibuku buke nsoka ne Kibuku Kibuku okay. Tugenda soka Kibuku tudeko budaka tugende Manapa sabe Katonda abere naffe tumanyi nti amateeka gali kusaidia tumanyi nti bannayuganda bali kusaidia ffe neno kusingira ddala tumanyi nti Katonda ali kusaidia bana basajja batya nnyo okulaba nti amawulire agage agatwetoolodde batya nnyo okulaba nti ebintu ebigenda maaso kumpi naffe bigenda byetoolola ensi yonna olunaku olw'ejjo omulundi ogwokubiri bahakinze mu Ghetto TV imagine gavumenti emaze emyaka 3-5 naye nga batya ebigenda maaso mu ggwanga okwetoolola ensi yonna bahakinze Ghetto TV ne bagijjako naye baganda baffe bamwogenze fast kati era njagala okusaba abannayuganda abatulabe yo yonna yonna basubscribinge ku Ghetto Media nammwe abasobola mugisharinge kubanga kakati eyo neti TV zendala eziri private eziri ku internet ezo the sources esobola batusako amawulire live nga tegasengejezeddwa tebalina bibajjemu so mugende maaso nga mutugoberera to our new security team I was at the electoral commission yesterday obanjugere lukana muluma nabadde ku electoral commission team nekwabadde nayo eya security nabagitujjako ne batuwa timu endala tubaniriza ne tubategeeza kife munange tetuli baziba misango fe tetulina mpalana na polisi tetulina mpalana na bitongole bikuumaddembe ne tumanyi bulungi nnyo nti bakozesa nnyo ebitongole bikuumaddembe ate okutukulugunya tetubalinako buzibu naye ate era tetubatya so tujja basaba mukwatagane bulungi ne security team yaffe mumekinge sure ate temuze kufuuka kizibu naye tuzekolagana naffe tumanyi nti obulamu bwaffe buli mumaika naye mwe muvunaanyizibwa obulamu bwaffe mbeera bannaffe webabadde abaadde bagezaako okukola omulimu gwabwe mubwesimbwa ne batuusibwako obuzibu abamu ne basibwa n'okusibwa kubanga bayimirirawo ne bagipenyera ekyo kyabakikikola fewekyo bwetuli temulaba kyekyo kyetuli kyetulina kyetukweka kubanga tumanyi buli kimu kyetukola amateeka n'obugambo obwo baganda bange njagala twekwase Katonda atukulembere njagala kusaba njagala kusaba sematimba wejiye atuwe sala egendo tukulembera okututwala ayamadenga faa salomo ewondeke teriowe yali omukama ayi mukama Katonda wekisa nakom
All right, come on.